Esebo. Ekibadde wano ewaffe naddala tuli mu bunkenke bw'amaanyi olw'ensonga nti tulabye kye tutalabangako. Tubadde tuli awo akawungeezi Saawa nga 4. Motoka za Muwozi ne ziyingirawa emagere, ne twebuuza ate zinonye eki emagere, kuba olwedde Eza Muhozi yennyini? Muwozi yennyini nyini. Emotoka ze? Emotoka za Muwozi, convoy ya Muwozi. Abasirikale be. Satu abasirikale nga zonna zijjudde abasirikale n'abaleeya, nga buli omu akutte ki mundu, ate na zino emundu ennene. N'endala drone zibadde ziri open. Enzigi nga ziri open. So drone zisewo nga ezimu ziri open? Nga zonna ziri open. Zonna nga zolekedde mu maka ga president Magere wano? Era nga tosobola twalayo musaabaze, bakugambirawo okutandikira ku kamera okudda eri. Tosala. Tosala, era bakumulisizaamu neragamba ono kennyini bamusitopinza nga atudde ebbali. Abatunzaawo n'emmundu. Emmotoka zibadde nga mmeka? Motoka zibadde nga munaana. Zonna zivuddeyo kati? Ezivuddeyo teziwedde. Ezimu zikyaliyo? Tutegedde oba embuzi ziyisewa. Wange naye ziyiseeko, ezizze eno ziringa mukaaga, mukaaga, musanvu. Mbaddeko emotoka kinaki? Baddeko Waliwo drone zino ssatu. ezibadde Drone ssatu? Zibaddeko emmundu. Double cabin zibadde nga nnya, then ne kabangali. Bwezito wezitambudde. Zimazeyo bbanga ki? Zimaze essaawa nga 3 namba. Ziza Kubanga zakiriddeyo saawa 4. Kuba saawa 4. Zakayitawo saawa 6, nga zigenda kubeera saawa 7. So ekitegeeza zayingiddeyo kuva saawa 4? Saawa 4. Zivuddeyo kati 7. Aha, fine. Era Honorable Ssenyonyi amaze kugendayo, olugenzeeyo nabo ne bakomawo. Newayita dakiika 30 ne bavaayo. Ah, mulina kye mwetegereza mu motoka oba temuzetegereza? Tosobola kulaba kubanga Ne ne drone tezibadde. Nga tosobola nakuza number plate, olidde basibise. Tezibadde babadde Bambadde masiki. Masiki. Tegedde. Tolaba omuntu yadde n'omuntu Olengera nga zino gundi zaffe zetuteekako nga as in ng'ogenda mu struggle, wali we tubadde tunonyeza akalulu, bwe batyo bwe badde bambadde. Naye nga obadde tolaba Bataddeko mu nga tosobola tosobola Tolaba muntu. Oba number plate oba Number plate baziggyeko. Okutambula nga bali mu kasirise kubatunuulira, nga ate tosobola laba face nti oba ono Waliwo ye n'abali gundi ku oba oli. piki, abatambulira ku piki nga beesibye zimasiki, balaga balina ne kamera, bagenda bakwata vidiyo. Yeah, bwekiri. Bali ku zawuju mpya. So ezakkiridde zonna tezinaggwayo? Tezinagwayo. Teziwedde. Ezakkiridde nga mmeka? Nyingi. Ndowooza ekitono ennyo. Nga bakyetala bwenyini maka ga Honorable, emotoka nyingi. Tulabyeko zezo. Nyingi. Nyingi. Ziyinza okuba nga ziyiseko neri mu lutini wano zezo. Naye si zezokka, gwe kyoba omanya ffe tetulabyeko just zezo. Okusinziira embala gye zibazzeemu, ziyinza okuba nga zikiriddeyo nga ziri 15. Road block erudda wa? Kitono nnyo. Omubaka poliisi awo waliwo abaliwo batuddewo bangi. 15. Kale katumale okweyongerayo mu maaso. Kino ekyo kyeri emagere, embeera nga bweri emagere. Of course etawuni abasinga babagobyemu lwadde lwakutaano. Twagala okudemandinga amagye mu okwabuka amaka ga president wano emagere, n'okuba nti famire ye bagita bagita kubanga ekiro kyaleero bateereddwa bonna mu buwambe, n'okuvumirira ebikolwa ebikolebwa ku famire ya President Kyagulanyi ekiro kino mu nzikiza emagere, abasirikale abakwata mundu abambadde mask. Kyannaku era tukivumirira, naye katwongera okudemandinga okuba nti amagye abakwata mundu bamuka amaka ga President Kyagulanyi, era naye kuba nti babalekera emirembe gyabwe nga famire. Kyakubiri n'okuba nti baleka okutaataganya embeera z'abantu baffe n'ekitundu kyaffe, kuba tewali musango gwonna President Kyagulanyi gwe yazza okwesimbawo kuba pulezidenti wa ggwanga. Ate essaawa eno wetwogerera yawangula n'akalulu, bandibadde nga balinda biragiro bye nga commander in chief, naye ate bamukijjanya, bamutadde ku dduka dduka, bamutadde mu kuba nti kati yalina okudduka mu maka ge. Tulaba nga bino byonna bikolwa bya bulumbaganyi eri bannayuganda, ate eri ne pulezidenti w'abantu gwe beerondera, Kyagulanyi Ssentamu Robert. Naye tugenda kulemerako kudemandinga okulaba nti amasirikale n'abakwata mundu balekerawo okutwalira amateeka mu ngalo, n'okuba nti baleka bannansi n'ensalawo ya bannansi balonda Pulezidenti Kyagulanyi okuba nti eteekebwa mu nkola. Kugamba.